Yes, mbaniliza kade kano umuri mutia muasibia mutia bajita faadi TV UG. Mugwanga alia Saudi akwea poti ya wala bubatu pili no mulambu guwa muna Uganda. Ya fudenga indaga nga konstrukti ye ewedeko eyo kuhula mugwanga alia Saudi nga teka teka kuda mugwanga Uganda. Chifana nchole ngila mkusikrinio chifana nchia mwana mwalo. Bate katika kubanga kumezi wawo Uganda. Ne kampuni esobedua kubanga na uzinsimbi zoku muteka mnyingi ayinu zaba family. Bambi bintu bya kwe ya kwe ya bali mkuno nyasente. Ezizo kupanga zikumia wa mulambo guwa mwana mwalo. Information ya mkwata kutina wa kubanga yifuruma information. Tena wa kubanga information yifuruma nyingi nyo ya mkwata ku. Na yenga mnangi ya fude. Habana banji bafa. Nga kutu wa kitiza weziwe deko. Nga bao minga kuda Uganda. Ne bafa. Obachiva kuchi. Endo uzabasinga baga mambo abamu. Mbojima kitanga obedo genzi mbawala buwe. Nobe yango gena nipakula ku medical check up. Kubanga abantu abasinga embeera y'emugwangira abasinga ebayisamu bubi tebayisa bulungi abasinga bwe bagenda oluusi bafunamuko ebirwadde ebiralalala abamu bwe bagendayo manyi ebisesinga bambi nyumba mu Uganda muno waliwo ekintu kyogendamu oba kyalo oba kiki kitundu hali nga kipya eri abantu abamu abalina emibiri gyabwe nga wagenda oba mu kyalo oba mu kifo ekipya ng'oluusi kugamba afuna muko obanchogere ntya kugamba afuna muko obulwadde ebiseera ebisinga nga onageda mukyaluso ino nana abamazine ngamo obutula olusi nga tamanyidde embeera yeeyo kati ne manga g'abazungu abaana bonna basinga ne bannayuganda bagendayo olusi munange byebyo bagita faadi TV jukira amanga g'abawalabu ebbugumo libalingi kakati awo manya. Ya mwge bugu moliba isabubi. Bugu moliba isabubi. Nwa kwa de Uganda bugu moliba yu. Na atede bugu moliba linji. Chofula bagame iti abamu uruse watu kee. Uruse wafu na mke ibi wadirwade. Ibi ya chofula abamu baba genenga ku medical check up. Na atede juki dafe muafrika. Ewe ntuwe medical check up tetubifaa kwenye. Ne bazungu. Ebise singoli aga abazungu abamu buli week. Agenda kwenye abamu kebeda mudwari. Abamu kata kukatika medical check up. Akatuto tunefe muafrika. Tuifaa kwa mara kuruwala. Mara kufuna chisuja suja norumbi seduari lo. Muna ngevibyo mbwati onkubachi uyafude. Habanda banji bafa. Obachiva kuchi. Contracting aziwe deka. Atonu siya sose. Wanga zena kawuli yanga basatu umuaka guno. Atinga banji zoku wa singa. Kukubanga wazena kwesa angiria bafa. Betutamanya. Betupebata teka kushosho media. Ebaya bafa. Bwana teka kushio media ninga na uba afanga kontrakti zaabwe. Ziwedeko. Mwala yoyo. Chitaro nyo. Bali mteka teka ya kupanga wako miyo omulambo kwe. Mugwanga Uganda. Mungira kupanga mu followinga. Musubscribinga mnjigeni kari. Updates simba na zizi bazitambata mbloko tete gwanga Uganda. Bajita faadi TV UG comment section. Oba kabuntira mu comment section. Kavidi kano kampe like. Like kayamba ko kubanga katambula ne katuka wanji. Buli woka like oboka ayambe ko kubanga okabustinga no kubanga ka trendinga ne katuka wanji. Nabagambi information si nyingi nyi akafuluma ku mwana mwalono. Eyafudenga contract ye eweddeko. Kale omuntu aba yesunga kudda Uganda kudda kula ku bakadde be ate nga afa. Bintu by'obulamu bannange si byangu ky'ovola munnange muntu buli w'obeera. Tugamba nti obulamu okyabulina kubanga essaawa yonna ssebo osobola okufa ate abantu bonna ofiirawo. Si abagenze wala boboka nti be bafa. Buli wamu n'obeera Uganda ne w'obeera mu America ne w'obeera wa ne w'obeera Germany ne w'obeera Bufalansa yonna osobola okufiirayo. Muzanya gwe n'okufa. Olaba okufa kusanga wakaawo. Imagine. Kuwaito okufa. Kitalo nyo bambi cha mwana mwalo ono. Subscribe ngo njigene kade. Bani mwante kateka ya kubanga wakumio omubili gwe mugwanga Uganda. Faadi TVG. Faadi UG News. Mbele bulunchi mwela.